Kyagulanyi okutuusa eggwanga yali ategeeza nti state house yokka ku disitulikiti zo ne bwe batwala amagombolola ne bwe batwala tekimukwatako kiringanga omuntu okuwa omugugu nga bagusomoddemu ebintu n'ogugusa nga bagazaalidde kiro 10 naye ng'otuusiza kiro 2. Nze ndowooza okutuusa Uganda kulimu ebirungo byonna ba MP bameeya bakyamaani ba fayiro bakyamaani b'amagombolola bakansala nekyetagisa mu maaso awo n'okungula kuba nti eyajjanga ba LC wano bamaze obalonda nakyo mwekiri. So eno si bantu kufunamu bizibu. Eno nsolo namba namuwulira ng'ayogera nti twagala njobe si misu. Ekyo kyali kigambo kye era mbagamba nti Kyagulanyi yagambye nti tutunuulidde enjobe Uganda naye tetusobola gijjamu kibumba. Yagamba nti ate ekibumba mwagifunye naye ekibumba waliwo eyadde akyetaaga tewadde yeetaagamu omutima. Kati nze weŋŋambira nti ekyokukola bannayuganda baatusookayo dda fe bannabyabufuzi twagenda okutegeera nga bannayuganda bo baatambula. Bannayuganda baasazeewo manvuuli era bo baatambudde era baagala kiddusa. Nze ndowooza ekyo tekiriikaagala. Owulira otya nga omukulembeze Robert Kyagulanyi akuddeyo ku makya n'agamba nti mwenna muteekenga wali manvuuli olunaku lw'enkya lwa Lord Mayor ba opponenti bo tebakankanye mpale tegaba bagumye. Honorable Kyagulanyi President kyanga campaign etandika yasoosowaza buli candidate. So kyobula njagala abantu tebatandika kyawula. Yakyogera dda, yakyogera nga tuziika Gisebaga, yakyogera nga ali kusinga, yakyogera nga ze bamuganye okutambula. So nze kyendowooza waliwo abantu badde basanyukidde okumusibwa aga otyo tumuwonye. Nze njagala abantu bagiseeyo emitima oba abantu baba tebogedde naye ng'olaba bakukuta olw'okuba ye Bobi Wine bamukutte bamusibidde awaka ne balowooza nti kati ffe tufunye enkizo waliwo kyetugenda okuggusa wanaaviirayo nga ffe tuyisizaawo ebyo. Nze ndowooza ye politics oyo bwe yaze bwe yamazeewo. Era mbadde njagala nti bannayuganda balina okumanya nti ekyatandikibwa nga Bobi Wine afuze MP n'amala omanyisi nga abantu abasinga balonzebwa MP kyamaanyi. Bobi Wine abagambye si kyekikulu kiba yakimazeeko emyaka 3 n'akigattirawo nebwa pulezidenti. Kati oyo omukulembeze alina okuba nga ekigambo kyayogedde ffe bannayuganda tukiteeka mu mutu kubanga yeetisa ebintu bingi ate naffe tulina omuweruukiza baba ayogera ekintu takiddako kubanga ebyo yakimala n'agamba umbrella. Nze nzijukiza bujukiza bantu kubanga disitulikiti zonna awali bakandideti banno ye yamala dde ogamba nti awo. So okubeera nti nno bakyamusibidde emagere tekikyusa kigambo kye ne bwaba tanakyogera naye tekikyusa kigambo kye kubanga ye si muli wankwe. Era ebyo kyaleese mu politics abali benkwe bategeere nti omulembe gw'enkwe gwaweddewo. Omulembe gw'okukozesa abantu omuntu naga nze ndi w'amaanyi. Waliwo omuntu gwe nawulidde yavudde eyo okuva Jinja Road yakutte gundi kaadi ya Nuupu n'ayitamu yavuddeyo n'agamba nti nze ndi w'amaanyi n'okusiiya mpisizzaamu. Gamba obwa independent obumeeza bwaliyo, ebbinika zaaliyo, amacupa gyegali, entebe gyeziri, emipiira gyeziri, amasaawa gyegali, n'ebisumuluzo gyebiri. Obi bwonna obuntu gyebuli. Lwaki
yafiirawo okunoonya manvuuli. Naye olw'okuba era tulina ekizibu, nze nasanyukidde nnyo abavubuka abato envuumuulo abazibu banyekuuma baseegirinya kubanga tebabadde mu byabufuzi byankwe. Ndoza Kyagulanyi ngambye ennaku z'abenkwe zaaweddeyo. Omuntu ayogera ekintu wano ne wayita olunaku lumu n'ayogera ekirala. Nze ndoza mbuleera omuntu bwemala omuyisaawo teyandyogedde bwogezi nti ne bwe sandibadde naye. Oyogedde ku nto naye mulimu ababaka abamu nga bajjidde ku manvuuli naye essaawa eno nga bagamba nti Lord Mayor muwe gundi nga tebasapootinga gwe ow'amanvuuli aliko. Nze kyendowooza abo be bazze nga beenoonyeza byabwe baluddewo obula ati nno abaana abato abavubuka abajjidde kuno tebalina birime. Naye omanyi abantu b'emize gyabwe giba givudde mabega. Naye olw'okuba nti Kyagulanyi mukulembeze abalaba nayagala kubalabira ku bikolwa byabwe ate n'abantu babalaba. Omanyi omuntu bw'atyo gwe takutwaliranga budde. Ate abantu balowooza nti emyaka 5 mingi si mingi. Kyagulanyi teyazze kuddayo. Omanyi waliwo abalowooza nti wakaseera teyazze kuddayo. Kati we abantu abalowooza nti kasita ffe twayiseewo anaaba atukola ki? Emyaka 5 ze mbadde mukulembeze giringa mwezi. Omuntu asobola okulowooza miwanvu nga tannaba kudda. Naye nalaba bwe baatuuyana bennyini abo waliwo abaali baagala kaadi ya no naye baatuuyana n'amaziga n'amaviivi ne bagateeka. Naye olw'okuba olwa politics ow'enkwe kati baagala zikolera ku Kyagulanyi. Naye ate mu kaseera kano bakoze bubi bannayuganda nga bayiyeewo omululu. Abaana bafudde bali ku musaayi gw'abaana b'abantu ba Frank. Bagenda bali bakaabya amaziga gaagolo bannabukenya bonna bafu baziikibwa. Naye abaana baabakubanga amasasi ne bagamba Afrika batukube ensi etereere. Ati abantu abo bannayuganda be balina ensalawo okwabo abantu beba. Nze ngaali mu nsi esobola kuboogerera naye bannayuganda abaakoze kye baakoze ne bawanika manvuuli ajja kutandika okuteekako kammaaka mu buli muntu gwona. Naye nga bwe ŋŋambye emyaka 5 mitono omuntu okutandika okwogerawo. Onale mu competition gy'olimu mulimu bannakatemba n'abayimbi yete ng'ate abayimbi abo balina amaanyi ag'enjawulo kale nga bwe kitwalibwa right now. Mulimu Kamiliyoni, mulimu Ssenkubuge Munnakatemba. Bo otegese otya okubavuulika oba okubayitako? Kisooka nze sizze kuyita ku bantu, nzize kulembera Kampala. Ate bonna nja beetaaga kolere Kampala kuba nawe niyo olw'okuba nti manvuuli kabonero kati abantu kwe batunuulira. Nze bannaye nja bagamba nja kola era nze siisa bantu bukamwansi bayisa abomwansi kubanga buli omu alina kyasobola. Naye abawanguzi tebaba bangi era wabaako. So nze kyenjagala okubagamba banna ate nabo bamanyi sina buwangwe nnyo omumasiro bonna buli omu alina kyasobola. Era nga bwe nagamba waliwo omukyala yali yeesimbyewo neŋŋamba actually nti bamunoonyeze. Omukyala yali anominatezereza n'afunamu obuzibu nga yalina good ideas nti era nze bwe ntwala abo bonna bajja kujja mpeekozi ku kino ekintu walina idea nnungi tugikozesa. Nze kyensaba kiri kimu, kino ekifo si kyange nga nabbiira kino ekifo kyange ku lwa Kampala empya ne Uganda empya kyenkyagaza kikozesa.
agatambudde agatambudde gusimanya nga waliwo abaana abato abali biro 16